Hello beautiful people, mugamba mutya kansubire nti no muli bulungi mwebale okubeera nga mwekuumidde ku Kiboozi Promax mu kibanda. Anti omwana muwala Desire Luzinda banange bamututte bamujje ku lujja sokoleke muwala mwe mukimanye nti n'abazadde batuleka ku lujja. Hey, okola kyaki naye nga Desire Luzinda bannange yayanjudde omwana omulenzi oluvubuka envuumulo Levixone omuyimbi wa gospel. Jukira nti naayimba gospel ate era ne Desire Luzinda jukira yali muyimbi wa nyimba zinene ez'ensi naye kati naye naafuuka woman of God. Bannange ow'ekitone yavudde ku lujja. Hey, bananga, I'm extremely happy for you, for her, Desire Luzinda. Bambi, congratulations, bana, you guys. To remind you, age is just a number. So, temugwamu subi. Oba owezeze emyaka 4, oba oli mu 5, kyoba omanya nti n'essaawa yonna ova kukola ki? Ova ku lujja ate wandyetwalira oluvubuka envuumulo kubanga banange okugamba Desire Luzinda yazizaamu basingle mothers essuubi nga mukyeze ne Becky amaze otuzaamu essuubi bw'atyo ne munnange ne mwana muwala Desire Luzinda naye munno muyita muwala n'omukyala Desire Luzinda naye n'atuzaamu essuubi banaye banange abayimbi babadde bayitirivu abayimbi bayimbye banaye Vijay Junior mwamulabi Vijay Junior abadde yoyo Madrid Chikoyo banange Spice Diana okimanyi nti no Carol Nantongo ye yamufulumiza ekidaala laba nata ku mukolo tewabula Jacqueline silly kai naye nga bannange webale okubeera nga mwekuumira Kiboozi Promax mu kibanda. Bannayira omukolo gwabadde marvelous. Banaye omukolo gwanyumye omugole omukyala yalabise bulungi saidi y'omwami yazzenga enyumye bannange nga yambadde white yataddemu bitsi za black nengamba bannange maswali. Hey, abagabbi ntaate bannange omukolo gwabadde manta swi naye nga bwe bityo bwe byatambudde era katulinde embaga okwanjula kwakoze kutya okwanjula kwawedde twakumaliriza era omwana Desire Luzinda n'ava ku lujja naye yamugambye obugambo obuwoomwawo obwana yayogedde obugambo nengamba gwange gujja nti nange neeyogeze. But anyway, Kiboozi Promax mu kibanda ye YouTube channel yaffe. Subscribe, share, like and comments. We love you so much. Thank you so much for watching with me. I love you. God bless you so much. Bye.